Hallelujah. Amen. Kitango bujulizi tobunyika musaigo. Father, we cover the testimonies in your blood. Owe chitiba ai katondo wechisa. Be glorified, gracious God. Tuwai masogo. We render it to you. Bible gamba amuangula. The Bible says they conquered. Nulichi gambo chobujulizi. By the blood of, by the word of Awangulwe. Orinakuruwarero. Let him be defeated today. Gatumalizo kusibe na kuabiri morum. As they finish the fasting of 21 days. Awangulwe atekewe wansuwe bigerebe. And put under our feet. Emirimbine mirimbine. For even ever. Amen. Amen. Aha. Amanya ni mukama chakoze. Kama yebaziwe. Amina nyu. Nebaza mukama ureshirabo chobulamu. Mm. Christmas yaje genda kutu kamsumba. Mukama yansumulula mu bintu byali ebintu ebintu byabyakuba amaguru ngebi okusaga na ine bivamu ngebizimba. Nengenda mu dwaliro ne bampe dagala nebyabika naye mukwabika nembinyiga. Nagamba musawo nenda binonja byenyigira. Nangamba kale. Musimba webya yengera nembye nyigira ngoli mugumu na mukama yanyambaza obuvumu nembi nyiga musumba kubisambi byali bisatu ne kukabinanga kiri kimu banangi nefumba amazi nefuna akatambala ka kotoni musumba nembi nyiga naye mu bulumi obungi ne musumba buli kintu nga kivamu ekintu nga kinene abamanye ebi ekintu nga cheru nga kitambula bwekiti ekinyengere nga chinene nga chiwanvu nga chenka na bwechiti wasura wane bikuyingira musumba nange nebu nya musumba ndi muyonjo nye wange sera kamusuka nga sizigolode nange na cheunya nabuza musawo kino chiva kuchi musawo baya ngamba bichaongere je batasingi banne ngambo bachichi tabula cha kugamba musawo basawo abale wana munsonyiwe musawo tabula cha kugamba mudwaliro musumba nembi nyiga nanyige chaso kawano nechifuruma nga kitambula nga mukama bino bibadde munze nechigwa wali nga kitambula wechiti kitambula otambula iye cheunyisa nechisura mukabaketi musumba nenguma nga mukama nyongera amanyi bino byonambi nyige bifurume nechinyiga nebirala byali bina kubisambi bisatu kukabina shimu anangi nengenda mu dressing mina nechoka na musumba nechinyiga nechifuruma musumba byona nebifuruma nebisura mukabaketi binanga bitevunya bwebiti nga mukama katonda gamba fire bigene you don't let them go far away gwulira otya katinga biri kugwe how do you feel it though upon you mukazi alina kye yayitamu she went through something aha musumba nali sinabinyiga amaguru gonanga aganuma nga sobola kutambula nga tolina muntu yenna mu nyumba oganyiga akaawo nze ntunule eno ngume didn't you have anyone to help you as they do inject musumba nga tewali asobola binyiga mpozi nga musawo nzenze nyini mukama yanyambaza obuvumu nembyenyiga musumba byafuluma eddagana lindi kumpi dimala ebiwundu nebikala era nzijuka najja wano nentipa nempayo ekiwebwa ky'okuwonyezebwa nonsabira nongamba nti gwali mwoyo bagwakiwanuka nonsabira musumba nempo nakati juzi nali ndi awo mukama nampa ekiro tunangamba tewampeera bujulizi nakuwonya ebintu biri nengamba mukama asaasira ngenda genda nkuwera obujulizi osanga n'omulala oli mutaasabwa otyo amina musumba ekirala ku Friday wedde soko sirike aga osanga do mulalo uli mutasabwo otyo perhaps you save someone else we bikulumbo itono ya manyo binyiga when they are talking you call her she knows how to press them out nanti go bitia oyitono if you are afraid you call for her kati ono kafuru yero achite wasoma busawo she's a prowess gena maso msumba mukama yebaziwe Friday wedde mukama yanta asomoyo gwo kufa omwoyo gw'okufa musumba gwa nnumba nga gutandikira mu maguru gwali mulironga gwaka nnyo nnyo gwatandikira maguru nga gwambuka nga gwambuka nagenda otukawa n'okukyashi nga sikyasobola kutambula amaguru ntambula nga bebi ayige okutambula nasookera mu katale nga nfuna ekyokusigulukuka n'endya naye mu katale musumba singa nali ku mukyala tali mulokole ndowooza mulaba yali ayagala kunzibira awo omukyalo yasabira streams of life church wali wajaja waffe namugamba soko nkwateko wano mpulira seetegeera bwe naye mukomusibulanga ndaba mutwe gwetoloola ensi gyetoloola nentuula nga sikyasobola kutambula nze nanjika buyisi omuliro ne gwambuka nzenna ne banyambula engoye ng'amazzi gayika buyisi gonna ne bagamba mulwadde wa pressure ne ngamba nedda nga nkyasobola okugamba nedda
Omushara nangamba chichinatandi kukusaba. Strike. Ogomoyo guafa magombe. That spirit is from the hate. Mukama yebaziwe. Praise be to the Lord. Ne tegulina gwe gugenda kutwara mulala. It won't take anyone else. Mulinya lya mukama face. In the name of our Lord Jesus. Kasitoro to muntu yafanga akomyewo. The moment you dream of the late coming back. It's not them. Sitani ayambale chifane choyo gwomanyi. Satan uses the image of the one. Asobole kusemberera. For them to come close to you. Akukole chayagala. And do whatever they wish. Chuvulaba wogulaba okupira mu chifane chomufu. When you see it, you strike it in the image of the deceased. Sitani nkutegede. And say Satan have understood you. Oyambale chifane chomufu gondi. In the image of the deceased. Kwocheza mu chifane nyecho. I burn in that image. Kwocheza mu chifane chomufu gondi. I burn in the image of the so and so who is the late. Mulinya lya Yesu. In Jesus' name. Togenda kudayo gulaba. You won't see it anymore. Bible gamba Satan efananiza malaika womusana. The Bible says Satan likens to the angel of light. Katuti ari ye. So it wasn't her. So Satan wanted to use that opportunity to attack whomever he wished. But he won't prevail. We are striking him. Let it go in Jesus' name. Don't welcome her. Doris, come. You're calling Satan himself. That's what the image Satan has to use to confuse you for him to access you. It's not her. In this world, no one dies and returns. On earth, these evil spirits which were cast from heaven, there are many, those who are angels in heaven. So they put an image of the deceased, whether in your clan, your late granny. It's not him, but it's the other evil spirit which serves Satan. It comes in the image for it to get you back in the covenant of the clan. Satan can't fail to put on anyone's image. He can even use Jesus' image. And if you don't know how to discern, you could call Satan Jesus. Praise be to the good Lord. There are four. Strike spirits. One dies for 3 days and they come strike it. If you draw it close, it could kill you. Sickness which bound the other could get to you and kill you. There are four strike spirits. The Bible says we don't wrestle against flesh and blood, but against principalities under the sea. Therefore, strike and burn them in Jesus' name. What has God done? Abuluganda mukama yebaz. Agulumizibwa mulungi. Amanya gange nze ntanda Maureen. Amina. Ku mande twava wano enkuba n'ensanga mu kkubo. Nengamba Yesu mva ku church naye enkuba enkuba. Njagala obeke ekintu ky'onsumululamu nga bw'ono okinzijamu obulamu bwange bugenda kukyuka. Kubanga mpulira nkoye mu kimala kino kimala kimala saga kuyitwako. Bwe naddayo ewaka obudde bwali bukyawo ne ndoota ekirooto. Nali nsindika ekintu nga kiringa omwana. Nga kinene ne nga tekisaba na kuyitawo. Ne ndaba omukono ne gujja. Ne gunzijamu ekintu nga kiringa akabuzi naye nga ka black. Gamba fire! Omuliro! In Jesus' name. Olinnya lya Yesu Kristo. In Jesus Christ's name. Oguntu guli gwali gunene nnyo weya bayi nange nawira nga saagala gutunulako. Gamba ekimala kimala nange kigende ekindimu. Say enough is enough, let what is in me go to you. Gwe wandibaamu akayana. Maybe a cough is in you. Oli omuntu eyajja ogwo omukono ogwajja ne gunjawukanya nakyo ng'omuntu bw'asala omwana ku kirera omusawo. N'akikutula n'akiteeka ebbali wali nange ne ntunula eri. Naye mu mutima gwange nakiwulira nti oyo si mwana gwe nzadde wabula nvuddemu ekintu ekitali kirungi. Era oyo teyali mwana. That wasn't a child. Ne nebaza Yesu olw'okunsumula mu kintu ekyo. Kubira Yesu engalo gazamai. Give a great applause for Jesus. Tulina naye omuwereza omu wano nga muyimbi naye yawangula bwatyo. She overcame like that.
Agamba yali atudde wali. She was seated. Ani ajukira obujulizi bwa Olivia Praise. Who remembers the testimony of Olivia Praise? But she bought something. Nechigwa wali we yali atudde. And it fell where she was seated. Embwani vaje yave bweru neje chijawo. A dog came from outside and took it. Edobozi ne limugamba. A voice told her. Buli naku na buli bwavu nokuremerera obubadde wamu. Every kind of sorrow, poverty and failure in your family. Okuvuddemu. Has been taken out of you. Lerosu murundu oli wademe. And today you're delivered and saved. Free. Praise be to the Lord. She testified for God and prayed for it. When time came, she went to the Canada. They gave her a 10-year visa. Kubira Yesu zingarezo, ziwana sitani, kubira Yesu zamani. Clap loudly for Jesus. We took it around quite quietly. As it speaks, she's online. University of Canada. She's in the Asuma. University of Canada in education. Hallelujah. Amen. Now alina ja kutwara Maureen. He's taking you somewhere to Maureen. Don't joke with that. Olivia na yeye chizara bwati. Olivia bowed like that. Nika jari mu bujulizi obwa mai. Now she's in a great testimony. Ngambira kuliranye gori mochi. Tell your neighbor what are you in. Mutunuliro mugayi gwetoli mu akayana akalamba gwe. Look and ask them, don't you have a calf in you? Today we are finishing 21 days. You find out. You find yourself giving birth to a car which was just in the woods. So let it go. Mango nyo, aha, ujulize bulungi twebaza Mukama olwekyo. We thank God for Chimara Chimara oyafunyemu. Enough is enough, she Amina. Gave. Amen. Hallelujah. Amen. Abooluganda Yesu yebazibwe. Nyimiridde wano okuwera Mukama obujulizi ku lwa mutabani wange. Aha. Musumba ono mwana namuzaala alina emyaka abiri nga sinaba kulokoka. Ani yazaala? Nze musumba. Namuzaala alina emyaka abiri. Tunuli tulabe. Gozaruno. Mutabani wange musumba wa moyo. Owo moyo. Namuzaala alina emyaka abiri. Mbadde neewuunya. I was surprised. Divanangi. Musumba si mukuru nnyo bulwadde bwe bumukoze bwe mutyo wa myaka ana mwebiri. Ana mwebiri. Ye musumba. Anywere. Musumba nebaza Mukama ku lwaloja. Mm. Nawulira omutima nga gunnumirizanga gunnuma. Okuva lwe nalo okukama simu gange gaali gavaako naye ng'ebbakuli yali amanyiyo. Namuzaala ndi bukomero. Musumba nenfuna gwe mbuuza bannange looja ng'omutima gunuma neŋŋenda e Kasubi nenoonya looja ne baŋŋamba looja yagwadde dda ludda covid yenna mumazeeko nga looja mulalu musumba omutima nempulira nga gweyongedde okunnuma omutima ne gunnumira omwana nenoonya famire ye nemmanya looja gyali ne baŋŋamba ali eyo baamuteeka bugabo ewasengaawe musumba neŋŋendayo maze ne looja omwezi gumu naye abadde amaze neddalu lya myaka 10 nebaza Katonda ali mu kifo kino kuba buli lwe nsabira looja akyuka amina musumba looja mulamu looja ayogera bulungi yangambye mami mpulira ebintambula mu mutwe kubira Yesu engale z'amaanyi looja mulamu myaka 10 ng'abadde mulalu tuli naye mu nyumba ya Mukama musumba tebalina kye batakoze looja omwana ono musumba nga sinaba kulokoka naye nga ye famire yaabwe nga balokole kati nga looja ajja wendi nangamba mami tugenda kukulusedi kati ng'ebintu bye mbiwulira oba nga biki naye nga ayagala nnyo binyumiza musumba muganda we n'amuggyako piki eyasooka yali avuga boda kati najja n'agwa mu maaso gange nangamba mami banzi gyeko piki naye sina sente musumba nga nina sente nemugaa looja kiki kyoyagala nemugaa noonya piki looja n'anoonya piki musumba n'agireeta yali takisuubira ne nkwata sente nezimwa nemugaa bw'onookola onoozimpa musumba n'entandikira awo ne looja ne tubeera ba mukwano nga jja nannyumiza ku lusedi ze musumba omwana yamala mbu n'afuuka bambi n'ayingira sente neziwera nnyo ng'alina siteegi yenna muŋoona ng'alina piki 40 ng'alina amaduuka ekibuye ye musumba ono looja musumba ayogera bulungi amanyi kale okusaba kwe kutono ng'ajja kuyiga mpola ye musumba kati bambi n'agenda bw'atyo
yali musajja wa mpeta kati sente bwezawe era nagenda nga ava mu mukama no mukyalo w'empeta ne baawukana n'awasomulala musumba nsanga loja nga tategerekeka wabulanga aliawo bwati nga mulalu agobe motoka akube motoka naye nebaza Katonda musumba loja mulamu okubira omulamu kyekya abadde oyo awona atya what happened for him to be okay tubiulira naye awonya atya how did he survive musumba maze nayo mwezi mulamba nga nzija nensaba mbadde nzija nga ku Sunday then nenzira yebugabo kati amaka agamalala gali bukomero mu town kati nengamba senga wenti sigenda kusobola kusabira eno bugabo wala nnyo transport yabera mungi kati senga we nampuliriza nangamba takuduke kone mugamba aloja mulamu zenda ba mulamu gabulensaba na yafu kamusumba ngaawona ngaawona kati netudde bukomero yono gwe baleta musumba kalisa abasumba baliwo gwe baleta nebe basimanjo kukakeeka kumufaliso yono musumba kukakeeka yono ye musumba hey. Ye musumba ne muleta ne zijana ye amina naye kati yangambye awulira bimutambula mutwe musumba bamuzika konga mulamu hey. Ne bamuzika okumala dakika 3 ngali muntana mbunga batadde ko olubugo ne bamuteeka muntana binji nyo musumba bye bamukola myaka ejo naye nebaza Katonda nti mu mwezi gumu loja taina kyatategeera nabe wabwe bewunya Katonda banai kubira Yesu engalonga za amanyi give a great applause for Jesus damozi kube ogambe Yesu webale muonyeze ddala sejira thank you heal him totally loja mukama yebaziwe roger praise be to the Lord amina musumba uli otia ndi musumba uli otia kati musumba njaterera mpulya mwe bintambula muno bibanga misota naye nga ne wunya ne Katonda ne ngamba luli nali sibiwulira nga ngwe ddalu naye mpulira byofuluma bigenda gamba bigende mu linnya lya Yesu wabe wabifubutula gamba buli ekyatula mu roja fire amina twebaza mukama olwekyo we thank God for that agenda kuonera ddala is going to be healed olimula mulojo ojja kuyiga okusaba ate onayiga okusaba ogenda kulokola ennyumba nambi ewamukyewunyoza ina weebale nnyo weebalire ddala kukoza omulimu ogw'amaanyi mukama akikubalire akwongera amafuta agawonya abalalu amina aha mukama yebaza agulumizibwa omulungi amanya gange nze Anita Simbwa ne baza mukama eyamponya accident ku lunaku lwa Monday bana ikubira Yesu engaleza amanyi si kyangu ekyo give a great applause for Jesus it's not easy kitegeza kyali n'ebyokkola bingi byalino tukiriza maaso ga mukama she has a lot to do before the Lord amina n'abantu be nali nabo nali nva jinjo wa boda nangwamu nali nvuga moto kwa boda nagwa ku motoka namala nagweri n'abantu be yali nabo nebaza mukama nti teri yamenyeka nebaza mukama ku lw'obulamu bwange ekitiibwa nkiriza mukama kubira Yesu engalo kiyitirivu ekyo weebale Yesu omujjulidde tolifa emirembe n'emirembe agulumizibwa omulungi Yesu yebazibwa ekibiina amanya nze nabega Sharon mukama somba nalili wakanga ndi mulanda yo ku lokubiri nga ndi mulamu nga nzeyo kulaba kube waffe musumba ku okusatu kuyidi ngendo zuku nazuka ekyo sanga kumi ng'omutwe gunnuma n'omugungu kati ngendo okera ku makya saazaali olwabunafunafuna zuka mukaaga nga mpulira nfa sisobola dde okutuula nga omugongo gunnuma amagulu gannuma musumba ne bantwala mu ddwaliro ne bampa ekitanda nga nsula mu ddwaliro naye lwali lwakuna najjako wano kulwali lwa kutaano nali ku kitanda nga bantaddeko eddagala ng'eddoozi gye bantaddeko baagitekako ssaawa nnya ez'ekiro eccupa ng'egwako ku mwendo ogw'ekiro kati wakati awo mba neebase ndi ku ccupa omukazi najja ng'ayambadde yunifoomu y'abasawo eyabanansi mu kirooto nanfumita nali nakanira ku mukono ng'eri ku mukono gwa ddyo kati najja ku mukono gwa kkono nako mu kirooto nalaba nga ku mukono gwa kkono kwe kuli kanyola naye yali ku mukono gwa ddyo mu buliwo kati naleta empiso nasikamu omusaayi eccupa ebbomba nejjula ey'empiso kati naagikulabwa ati mu bbanga
nafumia abasawo bamanyi babikola nafumia omusayi ogumu ne gusigalamu omusayi nga gwa kitundu ogwo nagukwata nagunku banaguzaamu mu kanyola musumba n'amaana mpaka viraka blaka nga kalimu empeke nyingi mwalimu n'ebinyeebwa nga bipaking bino ebigati ebasala obusazi musumba naye njanakubuuza ebinyeebwa bitegeeza kikozi mbiri otanyonyo ebinyeebwa ebisiike kati musumba nga biri mu empeke mu mpeke mu kaveera omuli empeke n'ebinyeebwa bwali obugundi musanvu kati nga waliwo n'akaveera akala kalimu empeke nyingi nnyo obupaketi bw'empeke nga bungi nnyo n'obuveera obulimu amawogola n'ebinyeebwa nga bigati naye nga si byange kati nze nga ebyange zezina empeke endala n'ebinyeebwa musumba n'enzira engulu saakitegeera naye waayitawo ennaku ntono nnyo n'empona n'owona nebaza mukama kurekyo nti nawona obulwadde basi kubira yesu engalo nga z'amaanyi eyamuwonya ekyo musumba samwiri ajja tubuulira ebinyeebwa kye bitegeeza amiina kati musumba nebaza mukama ndi omusanyufu nyonyonyo amiina njagala nnyo yesu amiina yajja n'akuwonya amiina musumba nanzuke nasembayo wano okuwa obujulizi ng'emikono gyange tegirina kye kisobola kukwatako musumba nali n'akajaano nga natulangawo maaso ntukujjukira nze asinga okujjukira mu kajaketi aka bulaaka in a black jacket ne bugiini bwawo amiina musumba nali ntudde katebawo waliwo obwetaavu simanyi sijjukira bwali bwakyo kati n'osaba abantu n'oyita abantu basookuwa emitwalo kumi n'ogamba mu noba toyinaawo ogenda okole ki oleete ojja kufuna ngozeewaka noba toyinaawo mu ssaawa eyo musumba nali siina yadde ekikumi nga siina yadde essubi nti waliwo n'omwayinza okumpa musumba abantu ne bajja ne bagwayo ne bagenda kati ne mpulya munda muze by then nali nkiyita kintu omwoyo omutukuvu n'aŋŋamba genda ofune wali ebbaluwa okulumizibwa ennyonyo neyinza ne njogeraawo ne bampa omuzindaalo nompa ebbaasa n'enzira yonna mukwano gwange ali bweru abeera canada mukodo nnyo musajja mukwano gwange tewali kirala musumba kati tewali kirala tewali kakwakulizo konna tewali kintu kyonna musumba mukodo nnyo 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 nyekigenza ewala naye musumba olwaddeyo nemugamba n'obwetaavu na teyampoza bazaakyo bazaakyo yangamba kimu ngenda kuterako olweggulu nazisindika nimukama musumba ne nzireeta olunaku olwo naziwaayo sijjukira lwali lunaku lwaki naye nzijuka naddayo ewaka neneebaka lwe neebaka musumba ne ndoota ekirooto mu bukyambaawoko nga sinnalokoka nalaba omukazi ajja ku kitanda n'ansika n'anteeka mu kaddole waliwo buno budole obuyonka ekigalo baba bukola nga bwekutte bwe buti n'ansika n'anteeka mu kaddole ako naye musumba we nawaayo ekyo ekiweebwayo ky'emitwalo ekkumi obwetaavu obwo wali obwetaaga ne ndoota ekirooto nga nkutte kaddole naye nga kaali kamera n'amagulu kiri kitaki tekyali n'amagulu nga kyamera amagulu naye nkisikako amagulu naye kikutulako emikono olwamala musumba gino emikono gyange baali bajambaza ebigiraves okuva eno paka eno nga byakwata ku mubiri nga toyawula mubiri na kigiraves ne kuguna omukono kati musumba n'ekirala nga bajambaza ebigiraves ate nga giri bwe giti nga bagigasibe nga misibe nga baginyweza baali bakusibira mu kidole kiri nga kyakumira bakuggalira omwo omwoyo gwo musumba n'embyegagambula mubulumi obungi n'embyesikako n'amaanyi n'embijjako n'emikono n'enjigatula naye nebaza mukama musumba ku lunaku lunasembayo obwobujulizi ne bwali bukabya n'amaziga musumba nkola amiina kubira yesu engalo ez'amaanyi n'obulamu bukyuse akaviiri bani katonda asobola God is able abawala temugwamu maanyi ba sister young girls don't be discouraged saba pray oba buli kimu kigai saba if all things have failed you pray sajja ayimba nti byonna nga byekyanze yamukola ki yamuyamba when all things are wrong katonda ajja kuyamba God will help you Sharon katiraba bwafaanana see how Sharon is looking like abadde bamulaba ennaku ezi mabigaawo kimanyi mujulira you can testify her life is changed naye bw'aba afaanana bw'atyo if she's looking like this now waliwo waalaga she's headed somewhere ako kabonero that is a sign tamulese he has not forsaken her namusanga ojuze bwe ninga we bali kunywera I found her recent and I said thank you for standing strong you know these girls who are party animals if they get saved obulamu ne bwekwata and their life gets stuck without any food
gagobera mu Yesu. But they stand in Jesus. Aga katonda muguru echo tochizanyisa. Don't joke with such a thing. Oba mulurabo bulangu bwecha zinaga ibya Yesu webiti. Nali manyi bisinga kwa. And I see things of Jesus like this they go. Sharon ya gumi banayi mukubireko Yesu mongalo. Strong clap for Jesus. Kati uraba atuse wano. You see now she's this far. Ekijja agenda kiwangula. Whatever is coming she'll prevail against it. Wali. If she didn't fall back. Weyaba dasi ukide wali wali. When she was pale. Mukama wewe chitibwa. May God be glorified. Amina. Musumba nkola tesina business emuyoka. Ninesomera jonsomesa ndi musomesa olwekisa kya Katonda. Chinalisi subira. Echila na business ya makeup muka musombe tambla. Wewa mpola mpola na ye tambla. Amina. Ukula kubagole. Inkula kubagole msombe. Bas. Nagundi. Banagundi. Wewa kuwasa. Togaba sente ziwono. If you're going to get married. Umumanyi akumanyi. Give her the money because Ugambi, you know each other. Kugambi nkula kano. Namakuro wili dekano. Namakuro wili dekano. Do this. Kula kano. Do this. Amina. Amen. Fibo wili dekano. Have you heard Phoebe? Give it to this. Don't give up jobs. They belong to the church. They know you. They'll give you good makeup. And you'll take it to the honeymoon. Praise be to the Lord. Musumba, binji byakoze mukame birandibiwa. Amina. Olobudde. Ekisemba yo musumba. Musumba nyomedwa. Made mazomu akamulamba nga sina simu. Na inaka iPhone kange ne kama pesa mnga na akaja wano msumba. Ni mpuri yoka siga ni yaka siga mtuomu. Akama pesa. Aka iPhone. Kalika iPhone 6. Ni yaka siga. Ni yaka siga za kama pesa. Wetu wafu na akabe nje akakabela umwezo mgumu sanfo. Akata abantu abasatu. Ni kama pesa mweka agendela. Mukamoro akwambura bidie bieri. God was taking off the other things for him to start on you. That's how he usually does. He takes away the secular things of you. And you remain alone. And you wonder what you got into. You find the people you are with in the secular looking good with iPhone. When you no longer even have the other analog phone. That's what salvation is. Kati musumane nyomebwa nenjeregewa tukusondela tukufunaka bo tukayese tukusondele musomba nemitwale ndejugula kama pesa nga sijina nembera wao nga nsabiriza musalina Yesu. You heard Jesus agamba tugende. He was saying let's go. Ate mu biroto ndota ndage simu yange nga ngamba ngenda kuwe simu ngendi simu nunji musumba nengo minkiriza ibikemo nebijja byabasajja nengamba nedda njajifuna makubwa amatufu. Amina. Nga Katonda ge yajimpa denga negumya bwentyo. Amina. Ne mala nipangula musumba simu banga denera wiki musumba bambi omugenzi musumba dori tumeyafira balirwa kuna yajja makubwa amatufu ne bamba simu nengule simu musumba nkwata XS Max. O chiulire cho Yesu azili na mukubire ngalo. Topo amumani. Bamikango kirizati agenda bikora. How many of you believe that he's going to do what he promised you? Amina. Amen. Zonu nabuda kata musituli mutwalika. I was soon taking her to my place. Yaruku karabika bulungi. She got saved looking good. Then she stayed in Jesus and the situation came. Praise be to the Lord. Sometimes she would spend nights here. You know I can look at someone. I spent 6 years at church. So every bad situation I can notice someone that they're hungry. I was soon telling her, let's go home. But I say, let me endure. Perhaps Jesus wants her here. But if she's now looking like that, now God can handle your things too. She lost her phone. But she got now two jobs. Amen. Agenda mongera yo. He's going to take her forth. Chisemba yo. Yanza kakisa kumpade. Musumba, ne chisembera yo dara kamba isagala buwane kambuwe. Musumba, mbade mbulamo wabuwa kubura. Musumba anga insabiza busabiza nebizi gebyo kwe siga. Nga lero nsabori, luli nsabori. Atinga lero wene siga moviti, enchasa muna. Luli habojeri, luli movitiani. Kwa angu, uli mkatogo. Kakuguira buguizi. Nga nolu, si musumba nesiga nebye mfili. Nga mbye, musumba nga nekuchisengu, lusoko kota kuchisenge. Nga nzijukila musumba nga funye umuli mkune guwa kusumero nga nsumesa.
nakeranga kumachasi nazukanga saa 10 nenje za toyeyo buli runaku katinga mmawe mala musumba nga sina bizugo bya kwesika katinga oluze saa zenzo kuka abantu abachi eba singa sina gwensa banesige ngende ku mulimu katinga musumba ankera nengenda nyonga basomesa bana ngitemna kutuka mu class musumba ansomesa na sarin somesa middle class rich sacha akatonda amina kati abana bafabo babirajuka bana abakubukasera baduga ntu balongosa katuba siga kazigo musumba katinga ankera nengenda kusome nempita kwa skali nga nebwala bwala bayikunda banti nsiuse Nenesiga kubyabana okumala ndoze miezi jali ngange 3 nabwento bwenkola buli nako kumachanga sagala balaye busibufu bwangu kitufu kuswaza Yesu kati musumba wakati awo nga sina batufuna mulimu ogunzi chika mama mami wange yampa dio kasente nengula ebintu bya makeup capital nembiteka onendo te chiroto nali musumba afakulira kwaya namulotanga ngamba njakala kunkola ko makeup nenjala kunsala chisige musajja Namugamba eka ngene ndete ebintu byanga ina ko brush mino ndo mama angebeli yangu lide kati nembi ngamba kanite ebikola byo nambi lete nenyingira mu church muno wali omuzindalo musumba wali wo fridge kati ngabagalira makeup wange yeno omukade binali nkosanga sina bakulokoka ngababi sibira omonga binji kati nembi jayo fridge jukira makeup oyo nakumuteka wantu ngate wanyogoga te wabugumanyo obutononeka Katete bali babita kamu fridge nge nyogoga. Musumba nembi torosayo nembi jayo. Kati mba ambi jayo. Endo okulaba nechikebe change chebizigo chenesiga. Kati musumba naina kakebe kange. Nga buwensabilize ebizigo. Mwentolira nenteka. Nenesiga kena kubili na kusatu. Endo okulanga na kumwekali. Nenka jayo. Okuvaya na kajayo musumba. Luri nafunanga lukumi. Walio kaziga abizigo bitusobolo gula kuduke vio lukumi. Naga magezi saga funanga. Ne musumba we nabito sa nembi jayo. Natani kufuna magezi agagule abizigo ebyange. Era musumba nesiga. Amen. Kumira Yesu ingale za mani. You have a great applause Mukama for kunyweleze da Sharoni. Olinovu julisi. Bagi amukuza mwama. You have many to encourage. Kama kuongera kunyweze. God has established. Wakutusiza. How far he have taken you. Jora gora bayo. You're seeing your future. Stand firm. Nabadara mwigide kuoya. Abawada abasista abatu. The young girls, the youth, God is able. Sharon, you daunga bwari kati. Sharon to get back how she is. No man, no young man. Has communicated with her for her to get it. It is very possible. Kati umwana umwala ngoyo. So such a girl. In a bad situation, if they keep cloning the toilet, majority it is difficult. She was in the secular city. If she ever went back, they would welcome her. But she said, God has my feet. She cleaned the toilets up to what she eats. Amen. Amen. The Lord is here. And I believe today, after the 21 days of praying and fasting, you won't remain the same. Give a great applause for Jesus. Mama, you get a Amen. Neba za Katonda olwo kutwagala. Neba za musumba olwe sala zo. Amina tuchasaba. Musumba wiche wedde luna ekiro nali neba senenkulota ngoze motoka yo waliyo yitawo. Nengamba musumba mbera wano nongamba emba den kunonyo obera wano. Encholo za sija. Don't you think tomorrow I'm coming? Encha nzija enkoko za akula. Musumba bwe nakudda munti mbera wano nongamba wambuze kitu nongamba byumba byenkoko zo biruwa nenkugamba musumba bibi no wano temuli munga tano zena jana zo all right there are 5 of them to take te wava mu motoka no sabire ebiyumba bwamala nongamba bayi nogenda musumba enkera kumacha nali nino geme enkoko ezo nakera nenzigulawo malengende ngule dagala nzigeme Kati we na yingira, echintu nechinyamba la mchifuba, nempuliranga echifuba chinzitowa. Nengamba hii, chicheoba, nesifayo, nenyingira mnyumba, kendo kuingira mnyumba ngampuli ya sicha sobola kutama. Nengkubire di jengule dagala, nemba gamba mpeleze dagala, nkoko zenka na bweziti, ziri muichi bweziti. Olio mlogo ya senguka, wamu sengula uoli oli. You're going to see what you've never seen ever since you started staying there. Amen. Kati musumba, nebande tere dagala. Kati nagenda okulira nga sisobola kutama kulonda kakoko nga bwenkagema. Waliwo muwala wa obwegemera.
musumbanzaze gemera. Waluo muwala wangari kumpi ne mukubire simu ne muga jango nyambe ko geme koko zino sija sobala zima aliriza. Naja katitwali tugema angatu wakagema ke nkoko ongana. Nekavene kafumitango mtu wana kufumite mpiso wano. Nende kana na ngambo badechi ne mugamba kantu kafumise na empuli ya magurugo naga wede mwa amanyi. Ne mugamba ne kwata kwatango yangu wanze manyo zigema yeta manyi. Katina kwatanga wampereza. Zige ndo kwera sawa muenda ngampuli la sicha sobola ngampuli la bubi ne mugama na empuli ya mchifuwa mwayo ngero kunuma. Zage ndo kwera kuminemu ngampuli la dala bubi ne kubira msumba kalise simu. Ne mnyonyola webibade msumba kalisa na agamba tusabe. Ne tusaba. Tuwage ndo kufa mkusaba ngampuli la antandi so kuchuka. Na ngamba ne chiro wetu na farm service oja kukubira koto ongero kusaba. Era ne mukubira ne tusaba musumba bwagenda okukya ku machanga mpulira bulungi kati nga pain si ya amaanyi ku Sunday n'enzija wano musumba wansabira ne sumululwa ne mpulira n'ongobako eddogo kakati ne nali simanyi nti waliwo esa okusaba kwa kimala kuba wiiki eri nali sisabye nga sina transport. Kati ne ngamba mutabani wange ne mugamba nkubuulire wiiki eno okusaba ekintu kimu. Tugenda kutuli mukusaba kwekimala naye njagala kuba omulogo ono wiiki eno anviireko ddala. Ne mugamba nja kwetwalanga engeri gye tuvaamu ng'obudde buyise ojjanga kunnona. Mukama yamunkwatirako n'akkiriza era wiiki eno yonna ngimazeeko nga nzija wano buli kyoto nga ndona. Naye kati mpulira bulungi peyini ene yali etudde mu kifuba sikyajiwulira musumba. Amina. N'akayibwa sikyakaluta mbadde n'akayibwa nga kajja ne kanga tojja kusula mu nyumba eno nga nkagamba mu linnya lya Yesu. Akayibwa nga kogera. Ye musumba. Bana igamba fire kagende wala tuko chomuliro. Let it go far away. Nga ngamba mu linnya lya Yesu ene nyumba ngenda jisulamu. Nga kagamba tojja jisulamu kati we nakagamba mu linnya lya Yesu ene nyumba ngenda jisulamu nenzika ku kitanda ne kabuka ne kayita mu kamoli. Musumba nage ne mbuka ne mpita mu kamoli ne twesinka ne wabweru. Ne nkuba akayibwa. Nange nayita mu kamoli. Amina. Ne nkuba akayibwa nga we nkagamba ene nyumba ngenda jisulamu. Kati we nakakuba ne kagenda sakalabanga nkata naye nalabanga kagenze kati okuvola ebyo ebiroto nabyo sikya biroto. Bas obuwanguzi mu kimala victory enough is enough. Ekisibo kyo kibeere n'omukisa kibeere kiramu. Let your flock be blessed and healthy. Kawangulire ddala kayiwe eddogo that pigeon is which akabatakamanyi those who don't know the pigeon that saya muyite omuliro mwira yito omuliro muli nnya lya Yesu eddogo eryagira mu kayiwa yocha laba bano yocha genda muli nnya lya Yesu in Jesus' name. Kati ekifo kyalimu kibeeramu nga tomanyi kusaba. So to be in that place without knowing how to pray. Bakuzingako nga mukeeka. They will fold you like a mat. Ne bakuzza gye wava. And they take you where you came from. Amen. Ebyoto byonna tugenda bikuba. We are going to strike on altars. Tumaliza tugenda ebyoto ebi. Today we are going to strike five altars. Kama ngambye mumaliriza ne mukuba ebyoto bitano. God said you're finishing but strike five altars. Ngenda kubanga mbikusomesa ebitano byebiriwa. About the five altars. Kimala. Enough is enough. Mame dakika emubiri. Agulumizibwa omulungi. Amen. Abane mutuwe microphone ennungi. Kwegamba obujulizi buno tibuba bwaffe wano fekka. Tugenda bali mu America, bali Canada, wa. In America, Canada. Amina. Amen. Nebaza Yesu ku lw'obulamu bwange. Amina. Nalinga ndwala nze nga buli mwezi mbeera ku kanyola. Nebaza Yesu kati ngenda mwaka sirina kanyola kumala. Kubira Yesu engalo gwa tudde mu ntebe. Kitiibwa kya Mukama. Nebaza Mukama naline ekirwadde mu lubuto. Nali nava n'ebweru nga bagala kunnongosa n'eŋŋaana. Nendetaako empapula zange zenna gye mulage wa mama musumba n'ansabira. Naye nebaza Mukama lunaku lumu nali nebase ne ndoota ekirooto ng'omukyala n'ajja n'aŋŋamba jangu wano ggwe nanneebasa wansi nansika ekintu mu kkundi n'ajjamu ebiringa ebisaanyi nga byafa byakakanyirira kati bwe yamala n'aŋŋamba osumuluddwa naye weyabijjamu ne mpya ng'olubuto lukendedde
katwe yamala na ngamba mulimu na irize yali ya kubulira mungu olimuto na ye na yo mukama agenda juku sumululamu kati mubuli wane nzu kukane nkubira mama wangesimu ne muga mama mubuto na awaluwa irize yambuliramu na ngamba mwana wange chitufu obijewa ne muga anze ni na Yesu na ngamba numwana kwe na wetori mwangu kati na ngamba ya ndina mbunari mutonga ndi miezi mbubali baina we bantu ten na ringa mfambu ne nkakanyala mbunantu wala ako kubana abalogo aha nimbuna ne banteka mu irizi irizi nebula tebamanya je yalaga ya yingira munda na yenga mbunsigadde lanchi akakanyade nga nokutunula mbusitunula nga ninge yafa waliko moyo gwa walumbe emando ya walumbe wamwe. You are possessed with the spirit of death in your family. You're going to serve God. You're going to encourage him. And you're going to heal him. Clap mightily for Jesus. She was months old. And it harassment disappeared in her. See, because of prayer, she was made whole. A woman operated her. The last one was a tarantula, and she took it out. She's no longer having stomach pain. She no longer gets sick. She's going to serve the living God. Hallelujah. Amen. Amen. Aha. Emobili. Yes, to Yevaswe. Agulumizibwe mama. Amani abampita mukanda miraflora. Nebaza Yesu mukisibo kino mukama amponyeza okufa. Aha. Nasoka nembera awo nga sawa 8:09 nembulwa otulo. Naye otulo twajja netunzi basimanyo batwajja tutya. Mbwe tutyo. Naye nesanga ntambula n'omukazi. Omukazi yanzikiriza nanzikiriza ensozi nenzikirira wansi. Awo siba kiwezi. Aren't those but chwezi? We natuka wansi na sanga yo kalina. Nga nunji. Eyo wansi mchivomvu. Nga mulimu kwini alimu nyumba. Bamu labira. Bamu kola bulunji. Na ye kubali kwari kuliko kingi. Kingi nga mutonga linga. Nga yamba dengule. Nga linga wa miaka sato omu. Aha. Kati yewe yandaba. Yababuza. Ono gwe mulese. Ho. Kufa. Kalinde bagamba ye. Musafa. Mwabagamba, nga simutegeera. Kati wenarini yao ya janga ya gara kunkwa atako. Weyanku atamoyo mtu kufuyampa amanyi ne mugamba fire. Wenagamba fire ya gweri. Urabu umiyo wejichi mabantu. You see how spirits come for others. So if you don't know how to pray. Elangatolina muliro mugwe. Without the fire in you. Echoto. The altar. If it is off. It had taken her to the heights. Never dream like that and say, that's the heights, a grave. Chitufu musumba gari magombe kubanga avanta variyo narisi vategira. Na yenga ambaraba. Nsi ya kufa. Ela katuwe ya mara ya gamba abantu bansi tuleva nkwate. Na yewe baga za koku nsitula ya inaba bodyguard vanji. Ela nadamu kone nenga amba fire. Bona neva gweri. Kati bwebagweri oyo king yaswala naberanga yebuzabuza natambula nagamba omuntu ono asinza Yesu nagenda na yebuzabuza nagenda eyo kati nabali kubali bamugoberera kati wajayo omusajja omulala nagamba gwe queen king agambye gendo tulene queen munda naye queen yalimu abali bamwetolode bonna bali gwerere. Bali berenga tebamba de bamukola kumviri. Gamba fire muri nyeri ya Yesu. Muriro in Jesus' name. Naye oliyo mukaze yanzikiriza yalandekede baga yangamba mukwatire ko kubaga akomawo. Naye yabula sategera waje yagenda. Je miyo yige batuma ku nsine gikime miyo yige abantu. Those are the spirits they send to come for people's souls. Kenera bidde mukujanga nsanga yasoka nayomba. Ngayomba ngangamba. Tukoye na abalokole basaba buli sawa muliro kata uwe na buli la nengenda mutulo. Olaba, tugenda gwongera omuliro. We are going to send more ulira, fire. Ulira. Hear this. Tusaba anubalu waliru wakuna. We were praying on Thursday. Tuwalia wichiru awo.
at night who were there. I got a phone call and I said, this time they called me at 1 a.m. I looked at it. I said, who doesn't know that we are from the church and we are sleeping? I need it. And it went off. They called again. I received it. And I listened. A sorcerer said, why do you persecute us? Everywhere we go, you attack us. Everywhere you go, you attack us. Why? Why don't you let us be? And I said, Muliro in Jesus' name. I released fire when the pastor Kalisas were there. Musamize. Azosra. Kambabulire nakuzino. Let me tell you these things. What is transpiring? The sorcerers have made altars. This year was of revival to them. That's why people are dying. People get sick. I think you see. So she's saying the right thing. I released fire. And then he stopped talking. I got to know he has fainted. They have awakened the altars. And as she's saying, the born agains have hindered us in everything. Though we are done with the 21 days, we are going to proceed with the prayer until God brings us another thing. Death is intense. Accidents are intense. Because this year they are making revival. They are reviving their altars. The man said, why don't you let us be? Everywhere you go, you persecute us. Why don't you leave us alone, you man? When I was seated, and I released the Muliro. He didn't speak anymore. I got to know now they are attacking my spirit. Amen. Amen. But we have a victor. We are going to overcome in Jesus' name. Kati nari njagala kubuka ekikomera naye ndoza oba moyo mutukuvu ndoza yangamba nengamba wembukire natenja kugwa mu mayumba gali nengamba ebaga yomukazi je yarandekede nenji kasuka wansi nenga ngompule dobozi lingamba eno baga ye kurwisizawo ate siyo kati nenji kasuka wansi nenji teka wansi nenko maone ensale kuboje twayita muno omukazi nendi nyoru sozi ngalu wamvu naye nga abana bali mu nyumba ya queen tebandaba, natoloka butolosi tebandaba. Kata okutuka kugeti, nasanga ko obwana bubiri waliwe twa yitide. Obwana nembubuza njagala yitawo. Obwana nebungamba, ha, wali kugeti waliwo omukazi omukambwe, tasobola kukiriza kuyitawo. Nenyimirira nga nsoberwa, naye nali ndyawo ku bbali nenda bakakuba akalala. Nensanga abasajja babiri, bali balinga bambadde buno bukufire bw'abasiraamu. Nemfukamira nembabuuza, nembagamba abasajja mmwe, njagala kuyitawo ngende. Awo omusajja omu we yayimuka n'angamba, yitira wano tebakulaba, yitira mu kakubo kano ogende. Ne ntambula nga nziruka nga nziruka, naye nagenda okyuka emabega, nga waliyo abasajja ababiri abangoberera. Ne waffe waliyo abasajja ababayita abato abana abampi, batukanga wano, nga bangoba emisinde, natuka emisinde. Naye wanatuka emisinde, natuka ku nyumba endala ennungi, waliwo ekiralo eky'ente. Kati ente ezo zaali teziriimu. Kati ekiralo kyali kigule. Naye amagezi ne gajja ne ngamba, weekweka omwo. Ne neekweka. Kati we neekweka, ebisajja byampitako nga bitambula, nga biwunze, tebyandaba. Ne nsituka ne nvaayo mu kirooto. Kati nebaza Mukama kubanga saafa. Sikubira Yesu engali z'amaanyi yajje omwoyo gwo. Genda wali bakusiige ku mafuta yita wano. Genda wali maama musumba kusiige ku mafuta. Okufa kukuviireko ddala. Okufa kungi kuyita tosaagira musaala.
Omukuru wa basamize ba mutikide buto. The leader of the sorcerers was reordained. Praise be to the Lord. Echo gwetoma iche kitegeza ba mumori ba moyo. You don't know what it means. Some of you are half spiritual. Every time there is somebody nation, when they are ordaining the one who leads demons and ghosts, that is new strength. It's a different spirit. You understand such a thing. So don't pray joking. Because there is a sacrifice. May God bless you. There are sacrifices made on that day of coronation. So things who know spiritual things. You get into prayer and capture. You never turn out as of the enemy. Don't joke in prayer. You will die and we shall bury you. And we shall come back conversing in our house when you've left you to your village. And the night dancers will come and eat you. Where is your home? Is it Raka? Don't die, they will eat you. Amina. Praise the Lord. And the drunkards came who pretend yet they are near senses. Inside this grave is too long. How shall we get out the body? You disturb us. We looked at them. Now see its length. Why did you dig this path? Put people near where we shall get them from. We were very many. And they told us those people are cannibals even during the time. There is a dead body they had just buried at 4 p.m. As they were leaving and they were eating, they saw a dead body coming with the wind. What happened? It fell in the road. One was taking it. Don't dare die. Pray for you to live. Amen. Don't joke with it. So you born again, you sleep. She said, I go to the churches. My ghost remains somewhere. When I go out the church, they come and possess me. I go on. How many are saying we should host her? For her to give us money. She's next to getting saved. We call her spirit to salvation. She'll be a great pastress. Amen. Amen. The moment you see coronation, you born again. Stand firm. They know us. They don't fear other religions, but these Pentecostal beings, don't joke with them. We are going to strike them. They checked on me, but they'll get a difference. Amen. Church, yes, amen. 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 Ukwena kuzali aba satu ukokusa ana kati nali nsaba mukama na malo okusoma busawo. It was last year mu June. Oli busawo ya musomba okola nkola musomba rudawo kolela wali ku skyline akatandika okube mpiso iye ha wenzi jaye ompa mulara. If I come, please give me another medic. I mean kati musumba nebaza mukama kubanga namala mu junior mwako gwagwa kati na mubange elyo nga sina bakufuna mulimu
nga pandikang applications nga they don't call me kati nenzikiriza mukama mweli ebanga nga bwensiga ensigo yange nga nzikiriza mukama wensaba kati mukusiba okwo bwetwatandika okusiba ennakwana nengamba mukama sigenda kuva mukusiba kuno nga sinaba kufuna mulimu kati jokira olunaku olwo natula ntera okutuula nnyo wali mmaaso kati kolo olunda kutoza sande yali sande no gamba no tugamba musabe uli omwasabe kyayagala nefukamira wansi nensaba nakaba maziga gali manji kati okuyita moyo wichi omuntu omu like doctor omu jenali ntute application zange nankubira ku lwokuna nangamba tukuwadde omulimu jangu enchoje kati neteka nengenda nebaza mukama kuba kati na kawezi wa mwezi nga nkola kitibwa ne kubira Yesu engale za manya ataremererwa na wagenda kukolera gamba mva wano ne cha magero nga che chikulembede yatura hey nawo ja kuchulira it will testify mukama yebazibwe agulumizibwa mulungi amina msumba nebaza mukama amina yaonyeza omwami accident amina oba abaala ba mawulire accident yali entebe eyatu eyo no yagwa bwayitinga nakavaawo awekukumbaawo after bypassing ate oludda lwennyini lwenna omanye bitala bikwata traffic lights can cause awali accident wennyini yange bwe yayimirira where the accident was it's where my car stopped nalina akavaawo bwenti awaisesawemu after 1 hour the accident never away. The accident happened. Kama yebazibwe. Amina. Kati akola kutisawe ntebe mvuzi wa nyonyi. Kati akera kumacha no mwana wangu mukuru bwasomerero asoma bwa pilot. Kati wakera kumacha buli lunaku. Naye mukuno okusaba okusiba. Eti omoyo yangamba bano abantu bagenze neto basabirangako. Munange simanyi wechajja kati bwe basimbula bwe wati ne bagenda moyo mtukuvu nangamba basabire accident chaja accident nentani ko kusaba nekutula accident nensaba kakati olunaku kati bwali zali sawa nga 11 kati omwana yatera kulekayo tatawe naja yeka kati bwe yatuka bwati nangamba mami we have survived an accident. Nemubuza chichi ngani ekintu ekyo nakiroza ko kumacha. Nagamba olaba lawyer yali bwate emotoka obo bwali busibiddawo. Abwali awo bulaini awo. Emotoka yababuka bwete negwa ku lawyer eyadako yali ya mwami. Nayo nakyewunya nembuza mukama. Chichi, nga wanda budde. Sitera kubifako, okuba sabida. Kubanzi jukira, waliwa bali mwaka 2009. Era yaona akawenje kenyonyi. Sozi ze mbali weza butukira, nezita abantu. Yara situ dela bakungu wa government, nga batu wa robu yambe mbali. Kwa mjukira akawenje ako, mwali ne prime minister. Tukategede. Inyonyi yavamu banga, era ngatana agenda kolo era yandabula yangamba enchantu araba kungu mbali nene mugamba obudde nga bubi buno obudde nga bubi munasobola nagamba tujja kusoba kijja kusoboka era naliyao zali ziwera sawa nga 10 ntandika kuwulira radio station za ma TV nga bagamba na munkange badde situda abakungu egude ababadde mu bana bakoze ki tewali afudde naye bakoze ki bafuna obuzibu era nasooka kukirowoozaako naye mwoyo saasaba naye neebaza mukama kuluno yawonye n'omwana wange bonna bawonye ekitina netenubugiza kubira Yesu engali z'amaanyi atatulekerera omwoyo w'endagiriro kasita owulira omwoyo ng'agamba sabako sabira omusumba wo sabira mukadde w'ekkanisa sabira muganda wo sabira gundi nga katonda muguru kikole nga tonakola bintu birala byonna sabira omuntu oyo mukama alikikubalira togayaala singa teyasaba if she didn't pray
Ndoze motoka ekiri ekimotoka kyali guddeko ya mwami we. The other car would have fallen on her husband's car. Kubera lawyer yali mabega uyeyoyo. Because the car of the lawyer was behind the husband. Nazira bazo nengirije zali mwao. I saw how they are all aligned. Nitwebaza mukama olwecho. But we thank God for that. Mukama Katonda wa femulamu. Our Lord leads. Atulabula yogera na fe. He wants us, he speaks to us. Ne wankubadde tetusaayo mwoyo. So sometimes you don't mind. Naye ayogera. But he does speak. Nadale naku zino. Especially in these days. When sorcerers have renewed their covenants, that's why death is intense. Born again, pray. You still have a lot to do. Hallelujah. Amen. And we're going to pray. And we are going to consume them. Hallelujah. Amen. That's saying, why do they burn our things? We are going to burn them today. How many are going to burn? Yes, you have a church. Amen. Anyo. Amanya tumwe baze glorious. Kulika baby. Era nebaza Yesu. Eyagura nabana wange nensobola okufuna omwana. Amina. Banga chi ngobade tolina. Miaka musanvu. Ngononya baby. Ye musumba. Mulenzi muwala. Muwala. Amina. Naye ninayo omulenzi. Olinayo gwe wasoko zaala. Ninayo gwe nasoko kuzaala. Ali miaka meka. Aina emyaka musanvu ali mu gw'omunaana. Munaana. Kati sane yagalawo na baana wange n'ensaba n'ensiiba nga ndaba bikarubye. Myaka musanvu okuva kw'olinga tozaalanga mulala. Iye musumba. N'engamba kankwate sadaaka yange ngireete nga bwe nsaba. N'enkwata emitwalo 10 ne ngiteeka mu baasa. N'ensiiba n'ensaba naye nga buli akawungeezi nga nsiibulukuka nga waliwo wenkolera nga waliwo omusiraamu ng'aleeta ekisiniya ky'emmere nga n'abasiraamu basiiba nga ndya ng'ekisiibo ekyo kyali kirungi. A fasting was good. Kyakutambulira bulungi nga baleeta kisaniya. They'll bring a platter. Mulokola asibulukuka. For her to break her fast. Ngolya mama. Yali atunda atunde obanga gabanga be. Bwali budde bw'abasiraamu kusiiba. Naye nga benkola nabo nga mulimu abasiraamu babiri. Basibulukuka. Nga buli kawo. Ate naawe oli mu kisiibo. Naawe osibulukuka. And you break your fast. N'osibulukukira nga omu nabo. And you break your fast together. Mwekonera bisaniya. You ate on the platters. Lwa ekineda tugende maaso. N'ensiiba omwezi mulamba ng'amanyi bigenda kukola ne bigaana. Tebyagaana. Osiiba n'otalaba and you don't see, it doesn't mean things have failed. Katonda naye aba alina kyakola. God is doing something there. Singa byagaana tewali if they had failed, you wouldn't have gotten a child. Naye ekisiibo kyakola. But your fasting worked out. Amina. Ne nkomawo ne mbinyumizaako maama musumba. Ne mubuulira ebirooto bye ndaba n'angamba obuzibu we buli kati okay yangamba nti waliwo omuntu ankuumira ekyoto awo ne ntegeera ekyendina okulwana nakyo ne nziramu omwezi mulamba n'ensiiba n'enziramu ne nkwata sadaaka yange 10 n'enjireeta n'ensiiba. Owulira abakazi abalwanyi. You see women who know how to fight. Osiiba olinakyo omegana nakyo kizibu. You're first contending with something difficult. N'osiiba ekisiiba ekikalu. And you make a draw an empty fasting. Sali wangu lebaka ekiweebwayo. A victorious prayer must be with an offering. Nga bwe kiri nti teri akuloga ng'akulogera awo. As it is that no one can just bewitch without anything. Omwavu enyalo gafazali asale enkoko. The least poor one can sort ahead. N'ateekako ne sente. And put money to you. That's the least poor witch. No one bewitches with nothing. Every witchcraft has a point of contact. Every witchcraft has a sacrifice. Majority of born agains would be widows. You fast for 14 days. And you end up without an offering. And you say you're from fasting. Even demons mock you. They even tell you, do they fight like that? They put blood first. That's why they prevail against born again.
those who don't know about sacrifices and offering, they strike you like you're a ball. From today, every time you fast, don't end your fasting without an offering. That offering of a sacrifice is a wheel where your prayer is run and it defeats the enemy. Amen. Amen. Ngamude muisera ngansiba ngandaba ngandinilide kibala kyenda yange ngandaba abasajja bakwata kamera bakuba ebifaanani nti wuya wuya ali lubuto wuya ali lubuto owulire eri ku kyoto bamulaba. On the altar they were seeing her. Yarufunye. She had conceived. Bulijjo mbagamba ebyoto ebyo bimulaba mu byalo ebyo gye tuva naddala ffe abava mu kamasamizi. Especially we who came from so sweet families. Amanyaka abazzukulu bonna. Every time they make an altar, the names of the grandchildren are there. They see you from the outer. Even when you're in London, they say, here she is. She got a job. And the Najanankumbi grandchild got capital. On the altar, they see you. It's the spiritual realm. The moment they dedicate to this altar, they see through the spiritual realm. Even when you're in Boston, in Chagwe they see you, but Jesus is superior. He strikes them and they seek for you in vain. You see the cameras of the outer. Those cameras are on the outer. When I'm talking about altars, I don't mean where you cook your food from. Okay, ne funo rubuto. Ne wana funo wana maro funo rubuto. Nera basaja ne bakoma ne banyigo rubuto. Olaba sitani gamba fire bigendere dara. Fire, let them go for peace. In Jesus' name. Arufunye jize jimunyiga ruvemu. She had conceived, but they were pressing her to get a miscarriage. Kati ya usingate wakwata isadaka. So supposing he didn't get a sacrifice, wali ugenda kuyika. It was going to be a miscarriage. Uh-huh. Nenyongera nensabira dala nendwana nebintu omwana nabera munda. Amina. Nebwe namara nenzira munendo tebiro tatenga bande toro omwana bamutemye ko mutwe. Owulira gamba fire! Murido. Sitani taumura. Certain contracts. Neya wangulwa mulinyirya isu. But is being defeated. Aha. In Jesus' name. Nenyongera nensaba mpaka we yatuka okuva mu rubuto. Amina. Nchebaliza Yesu. Amina. Kubira Yesu engaleza amanyo mwana ba muonze yo. For Jesus. Ya wonge buwayo. Namuleta neba muwayo. Wamuwe rakechi we buwayo. Ye musumba. But toleta nga mwana maso gamu kama never bring your child before the Lord without an offering. Those who had hindered you from getting a child, they slaughter a goat, but to get a baby and you don't offer, this offering is the power to cover your baby for them to live. It builds a wall against them. The Spirit of God hovers. We thank for that. May the child live. Take the baby to the pastor's wife to be anointed. Amen, mama. Mukama yebaziwe. Abulumizibwa mulungi. Amanya gange nena nasuga lozi. Nebaza Katonda olw'ekifo kino okutuyigiriza okusaba muzeeyi. Amina. Nebaza Katonda nti olunaku lumu muzeeyi wali osomesa n'otugamba nti tutunuleko gye tuva. Muzeeyi ne tunajemba amazima nga wabi nga tewali na suubi. Tuva wabi. Na Yesu wabali na chakora. We come from. Nene baza Katonda olwalero nti olunaku lumu bwe wasomesa ekintu ekyo ne ngamba Mukama bonompa omukisa ogutandikirwako ngenda kuzimbira bakadde bange nyumba. Lwaki togamba genda zimbira musumbe nyumba? Why not build for your pastor? Abo. We toil with them. Tubagobako diamond. We cast away demons. Basu mororwa. They get delivered. Bawebo omukisa. They get blessed. Basoka kuluza kubali. But they think about their parents first. Those who dedicated them to ancestors. Amina. Amen. Owulira. You hear that? Fete, they don't even care about us. You would be starting with us. You say though the pastor has. At least he'll put a tenant in it. Have you heard them?
No one vows to build the pastor house when God blesses them. I'll build for my parents, those who dedicated them. That's why blessings come and go. You testify and things get struck. You first think about the other ones. Okay, maybe you don't have the ability to build me a house. But hear this today. Build your parents. Do them well. But before you build for them, get an offering. And go to the pastor who prayed for you and ancestors. Please. They pray for you to progress. Now go build for your parents. But you begin with them. When they still call for your names, born again, you would be powerful. Because when God delivers you, He does it totally. But no one thanks their pastors. They take it all the other side. It is difficult for you to buy me a house. Praise be to the Lord. But get an envelope of 1 million shillings. You say, if I build for my parents, there is a man whom God gave us. He has used him into our lives. And he took of ancestral spirits. Let me begin with him. You would be so powerful. But you forget us, and God looks at you and says, "Build for them." But where would you have started with? I'm asking you, where would you start with? Pastor Muzira's sign, and then he lays hands on you. You proceed and see. Build for them, it's the glory of God. But start with the house of faith. Amen. Maliriza mama. Mzee nebaza Katonda. Amen. Nti nabazimbire nyumba. Kuchalo buli muntu nabuza. Batunze echi. Owulira. Have you heard? Kubira Yesu ngatu. Love for Jesus. Gamba nange ngenda jibazimbira. Say me too, I'm going to build for them. Bali ukibarabe Kristo gwe babali bamvumira. Then they'll see the Christ they were abusing me for. Amen. Nze mubuliwo maze myaka musanvu nga sigenda waffe. Naye mbadde nzimba ennyumba eyo nga mpitira mu sister wange gwe nzirako. N'agizimba yonna negwa nga tebamanyi ani azimba nyumba. Naye olunaku lumu sister wange gwe anzirako ne wabawo omukyala n'amubuuza, naye Rose abeera wa nga tetukyamulaba. Simanyi yalinnya ennyonyi. Koli namugamba teyali nyanyonyi mwali naye nga abuze. Simanyi yazimba ennyumba kati oli sisita ngu olw'okuba tamanyi n'amugamba nti ye. Muzeeyi nalumbibwa ekintu okiwulira ekyo. Have you heard? I usually tell you that they bewitched your mother and the children were involved too. They said, let me bewitch you and your children won't benefit you. They stay in Kampala as wanderers. So they saw the house moving on speed. They said, who? Between the children of Nakamate, who is doing this? They don't know that I bound them. They tried to find out who was building it. After understanding that she was the one building. Mzee nari ngendo kola kumacha ni nsenkera kusaba. Ne mfuruma ni ngenda. Naye nari mazeke chisawe chibasambira mumupira. Banku bomupira. Nagendo okudde engulu nga ndi kumachupa. Mukiroto mubuliwo muzeeyi era namala wiki bbiri nga ndi waka naye nga nsaba n'okwegayira ekyoto kigolokose. The altar has talina gimaliriza. She won't finish it. Ani yamugamba? Whoever told her. Ndozowulira entalo. I think you hear battles. Muzeeyi ne nkwata ekiweebwayo kyange ne nkiteeka mu bbaasa ne nkireeta mu kibbo ne nzirayo ne nkaabirya Mukama ne nziramu buto ne nzimba. Nebaza Katonda nyumba najimaliriza era bajiingira. Kubira Yesu igareza mama. Give a great applause for Jesus.
Ezo ze zamanyi. Is that a great applause? Hey, singa Kristo teyali ku lwaffe. If Christ wasn't for us, abo bali tumazeewo. They would have destroyed us. Naye bazibo mu Nazareth, amanyi ag'omugulu ne ku nsi. The power in heaven and on earth. Tugenda zizimba, tuzisulemo, abapangisa baziyingire, tukwate sente, tuweereze Mukama. And serve the Lord. Ekisembayo. Musayi bwe bagiyingira, omulogo n'agamba tebajja gyebakamu. Kati batandika okulira piki ne batandika okulya ebikuba amabaati ago mayembe kati ge basindika kati towulira piki. The moment you hear motorcycles, those are fetishes, abatabimanyi, those who don't know. Aha. Kati nze tebankubiranga kuba bazadde bange mubuliwo banti asimanyi lwaki bakubira nnyo sisange bagamba oyo tetujjamu kubira oyo tetujjamu buli abitukwatako negwe katukugambe gwo mutugambire kati ulire ntisa eyo such term gamba kuliranye gwe katonda agenda kwamba zentisa ntisa nga buli omu agamba oyo bwayogera tuulira amaanyi ag'enjawulo agatutomera Bible egamba katonda nayambaza morodokaye ntisa. Amen. Buli jomba gamba wano nti mu nyumba ye wa muli mukuru. I usually tell you that in your family you the leader. They are about you. Atelinda kululuo. And wait for your sake. Ekicho kigenda kuyitirira. Yours will be too much. Hallelujah. Amen. Muzayi nensiba. Nengamba kumulundi guno gwokka. Tebanda banga ko mukyale banga lye maze. Nekanyimuke. Awo okola akaviri. You played to hairstyle. Aha. Muzei nasiba nengenda. Ato sibi ato gende goli musi ufu nyo. You go when you're there. Nyingi. Tewa siba nyingi. Na ingi na mruna kuruali rumuru kabwe ruti. Lumara. Nengenda yonga ansibye. Aha. Nentuke wakaba zade bange banyaniza neba nganga bala bache batategera bangamba naye ngo oli wanja ulo ngate tukutegera kiche kya ba otubulire ko zao ngenda ne bichupa bya juice byo nabyo na I would go with bottles of juice nimba kamba ze siri ya mere I don't eat your food eat your food now I'm just drinking ngane batakutegera I fail to understand. Hallelujah. Amen. Tujabate kakembera we shall put situations upon us people dedicated us, but praise be to Jesus. Muzei nagenda ndike kitiibwa kya Katonda kuba bwe nali ngenda nasooka kuwaayo na kiweebwayo mu kibbo neŋŋamba Mukama gwe weka gw'ogenda okunkulembera. Muzei bwe nayingira mu nnyumba nakwata kye bayite saala nasaba kubanga nagenda otuukayo nga n'ente mu kiraalo zitandise okuggwaawo ne mbagamba ku mulundi gunogo kate mugenda kuddamu kulaba nteefa mu luggya muno bazaala pasita ayingiddewo Bayibuli egamba nekiwulirwa nga Yesu ali mu nnyumba amen. Now ogenda nga tuvudde mu kimala kimala olina gy'olaga after enough is enough you get somewhere in Jesus' name onzizizaamu amaanyi you've encouraged me Muzei bankubira esimu kuba sasulayo bankubira esimu wefula mango gama n'ennyonyi eyinza okundeka you said the plane could end up leaving me. Don't go there and be miserable. We have to. You need to put a situation. As they put a situation upon it. Bankubira esimu ne bangamba sister wange gwe bakubira nangamba ba tata ne mama bagambye banange Katonda wonga ina amani. Echo chinjagala chinsingo kwagala echo. That's what I want most. Bible egamba bali tunula ne balaba. It says they will look at you. They will know that he is the Lord. Who has done great and mighty things. Ne bangamba kale singa abadde wano. Kale singa jana oba ne tubeera ku wano naye ennaku nga bbiri. Befudde Petero we yagamba Yesu tukole ensiisira ssatu ze tubeere wano. Emu yiyo, emu ya Musa, endala ya Eriya. And another for Elijah. Aha. Muzeeyi omuloge yali abaloga yatandikirawo babuuza. Nga amaze emyaka nga tababuuza. Ne ndowooza muli oba yeewuunya. Kwewuunya si kufa nno. Isn't it death? Kati muzeeyi nenebaza Katonda nti ebyo byonna nga bimaze okubeerawo
kuchalo tuina batata bafe baba de bakole mikolo fenga te batuyita na ye bampereza kadi ngabaga mambu tukuyise kumuko bwali kujukira when he remembers you na bakuroganga bali gamba bakusabiranga those used to be with kupira yesu ngalese galo clap mightily for Jesus I told you they don't look for anyone who is poor. I usually tell you that the world seeks for the transfer. But transformation, no one will look for you. Today we're going to pray. The prayer of enough is enough. You two will go back and build for them. Hallelujah. Amen. Zei nebaza Katonda olwekyo. Amina. Mbadde nteekateeka kwebaza kwange era ngenda kujja. Amina. Kubira Yesu engaliza amaanyi. Tukoze bulungi. Ujulisibwa obutwongedde amaanyi. Your testimony has encouraged us. Hallelujah. Amen. You see her tiny but the one in high school. She has broken down the strongholds of the land. Now the house is standing. They despise so much. But let Jesus get the glory. Give a great applause for Jesus. We thank God for the testimony. Hallelujah. Amen. Amina.